Mukasera kano kisitani yawe ya kwatidwa awamu nabantu yawe ya wadazi nao bamukubira band ne kanyamawe ne bakwatibwa ne batekebwa kabangali ne batwalibwa ku polisi mu gwanga ya Tanzania. Chategereke seko nti onomwimbi Omunigeria Kizz Daniel tesobodde kubanga performinga kusheni yabadde mutegekeddwa nga ye kwasokuba nti yabadde aina emigugu gye ate gyabadde gimubuzeeko ku kisaawe nga mwemuli engoye ze badde atekeddwa okubanga performingiramu nga kino kye kimu ku byekwasizza okubanga tesobodde ate kubanga aperforminga kusheno yabadde mutegekeddwa e Tanzania. Naefe chitugamba nti ngoyo obugoye teziinza kubanga ate zikulemesa okubanga performinga ku show eba ekutegekeddwa kuba kitumanyi nti sente ezisasulwa bana bayimbi aba Nigeria ziba nyingi nnyo ddala okusobola okusinziira ate n'ofuna ba designers abamu mu ggwanga eryo ly'obwogenzeemu n'osobola okubanga bakuyiiza outfits eziri standard n'osobola okubanga ate otwaza maaso ekivulu ekiba kikutegekeddwa. Mbele no yala biso kubanga egwao abantu abasinga batandise okwebuza yi lwaki ate omuyimbi Omunigeria yono akoze bwati nga omanya abantu batandise ate okubanga basawo endowooza zaabwe nti ayinza okuba ya performing e Uganda sho nemukoya nnyo ensonga lwaki teyasobodde ate kubanga aba performingira e Tanzania. Endowooza zaabadde nnyingi eri abantu naye soffe tetumanyi kituufu kyeki okujjako ye kiki yanyonyodde eri abantu. Era mbwangu ddala omuyimbi Nakinku amanyikiddwa nga Harmonize mu ggwanga era lye limu erya Tanzania yavuddeyo n'asaba bail oba okweyimirira ku lwa muganda wa Fono Kizz Daniel era nga wetwogerera essaawa zino abadde ajiddwa mu kkomera naye ng'ate era akyakumiddwa okubanga ali mu ggwanga erya Tanzania. Ndowooza ba promoters b'ebivulu bino baagala kubanga ate bakompensatingibwa ku lwaki teya performance naye nga Harmonize kino kiyakoze kyamaanyi nnyo ate era kyatonzeewo baseruganda nti yasobodde okubanga yeeyimirira muga munne mu nsiike yennyimba oba entertainment industry nti yasobodde okubanga agenda ku police n'amweyimirira okubanga ate awulirizibwa.
kali mwele kubanga mwele kumilako mkutu kwa figu na mwaganzi BUSESA media mwele kubanga tenga mwele subscribinga nga mwele ikinga stories of the tuwa tuwa rete de mchukile gulo mkutu usponsoringi wa aba Jobline Consultants Uganda Limited aba sangiwa wenaria bali huo kubanga te mumbele mbatu wala abantu bafe kucheyo mseze wulunga Dubai Qatar Abu Dhabi na mwanga mara manji baine mirimu jaba housemaids, security guards, bana bakola mu supermarkets, ne mirimu jisingao, abetaze, basangiba wonalia. Kale mumbera yemu amanya ze Jonas Saints, presenter mwabatusa ko amaulire, ku BUSESA media, nga right about now, sima ina kumanya wabula bana Uganda chimwakoze Kizz Daniel. Kizz Daniel muimbi mu Nigeria. So yabadde wane Uganda yabadde ine chivuru nga enakuzo mwezi nga mukaga yeah, it was a Saturday and the show went on well ya performinga bulungi abana ne banyumirwa okubanga performance ya Lisoma Valas and the day after on Sunday nga msanvu he had another show in Tanzania nga te mumbera yemu aba Tanzania oba bagana bafabali Tanzania teyaba wadde chichi babadde babusuubiramu ngate kyatukolere ne Uganda anti teyasobodde kubanga ate performinga ku shene yabadde mutegekeddwa e Tanzania kale bino byebyombi twaka kusakira ate gwe omulabi waffe obwa BUSESA media wekumi ku BUSESA media ebirungi bikyajja We'll be right back.